Boromsha na honorable elect Kkanso Yusuf Nsibambi, honorable Chiwanda, honorable Tamaguzi. Kkanso Nsibambi, muzinda ngulese uonga tukubatuwa chimiaka etamu jetumarako awamu nge guanga. Sewa nange nsaba nzigeko mask nga muganda wa Chiwanda byakoze era nange nkubiriza abantu siba na mawukuta bonna boka niba na Uganda bonna bagende babageme. Mama wange mwagala nnyo nyacha nnimi n'okwalo kugema gena agandi iyo jibatutwala jalia baze tukubabiso kakati era ye kintu ekinu makwanze bangemye ne kati abantu bachanda bwesigwa nsaba abanange tubakubirize abantu mu Buganda ne mu Uganda yenna tugende tugemwe kino ekiyembe ekya COVID sebo era n'okwebaza omukisa guno gwe mutuwa okuteekako etafali nsoso okufuna obuzibu nga muto wange honorable Kibanda ayogera ebintu ebitambula Kiwanda nga ayogera ebitambula mu ggwanga nafuna omukisa bwe nali ngenda okusoma mu America ne nsoma actually ndoza nze nasooka mu Uganda okusoma essomo libaita International Financial Crimes mu masters essomo lino liraga ba mafia bwe batambuza emirimu mu nsi yonna kati ba mafia bagende balondamu ebitundu mwe balina okutambuliza emirimu gyabwe ng'ogyeko enjaga ne mulimu kati ebyobugaga ebivudde Congo ebyokulwanyisa ne baga nti wano wetuzinzeeko era bwe bazingako bateekawo system ne mulooza nti mulina gavumenti naye kakati gavumenti eyo nga mwetambuza ebintu kati mu Uganda bwe yakola ebyokulwanyisa ennyonyi egwe ekiro neyimuka n'ebitwala Congo n'ebitwala Zaire n'ebitwala Somalia era bateekawo embeera ne mulowooza ne mulonda ne mulowooza nti mulina gavumenti ne bateekawo engeri basomera ddala kutuukira ddala waggulu ku PhD kiki ky'oyogera kiki olaga abantu obawuddiisa otya kakati bwe nkiraba ekitambula bwe nakoma wano ne nsaba ngene esomese polisi panze nali omukugu ne nteekayo ebiwandiiko ne mbaga ngenda basomeseza bwereere abapolisi nga ndowooza bamafiya tubali eno wansi simanyi kinene nnyo ebbaluwa baagigoba ekibuli ne bagamba nti oyo talinnya wano tebeza omuntu aza okusomesa boofiisa ku bwereere basobole okulwanyisa bamafiya oyinza okulaba wooteri ey'abachina noga nti eno wooteri naye ng'ekola biki birala kakati bassebo ne banyabo kino kyemulaba temulina gavumenti era bino bibadde bayogeraho nabo Kiwanda ayogera bino ayogera kiri mu mulowooza eyo propaganda eri well tailored nti magambe bwe muti kakati bw'olaba ekitambula kinga tuddidde ddala ku mulamwa ugina emyaka egikoleddwa tulina state eyabayaye eyabamafiya eri mu control ereeta kintu kimu nereeta ekira n'ekibikula nga bwe twabikulanga ebitabo bino ebya kugwamini ebyomwoleso n'obuyolesa kyamuntu n'atunula yagira nga kiyiseewo n'atunula ng'ekirala kiyiseewo tubadde wano abakulu wano batugamba nti baleese puroguramu okulembeka abantu ne bajjayo obutaasa basobere balembeke tewali kiriwo ne bagamba bonna bagaggawale buli muntu n'atandika okulamuza amasuuti kwange enkyama yage nakugaggawala byayita mumpeo ebibimubyolese vanira yebikola ebikiki ebyona ebiyita mumpeo ne baleeta nadizi owamagye n'avaayo mu constitution ya Uganda exactly anti wamanyi wano wajja okuva ensi itaano ebatwala sebo ne baleeta nadizi ekyasinga okunewunyisa omukulu omu w'amagye ne batuyita emakerere aze kubuulira abaprofesa abaagurikali kyo basomesa abasomese okugaggawala nga nadizi bwe neetambula ne bagamba nagamba vice chancellor mu mikutu gyaffe ne mungali kuno okujooga kwa nkula ki omuntu aze okutusomesa ebya nadizi ffe tetumulabangako ng'alina ne certificate gye yali afunye kakati mwa abeeka abanyolo abandi badde bajetubulya ebintu ebitambula ate ono yaze obbasomesa kakati tebeza abantu okubawuddiisa even to that level eya professor operation wealth creation abagikulira bamagye ereesa obugagga bagenza okuleeta endokwa abantu baleetera endokwa ewaffe mu kyalo enkozi ne babawa endokwa z'emwanyi naye gwe bawadde endokwa z'emwanyi buli muntu bamutikkulira tebamanyi na waagenda ziteeka zonna ne zikala ezo sente z'eggwanga ne bazirya nze nagula endokwa z'emiyembe wali ebuyaaya nga nzigula siringi kikumi endokwa ezimu nange ne zinkalako nga sina bwe nziteeka kakati operation wealth creation yaleeta
ne baleta emyoga twagitulajulira mukamoli wano mukulonda emyoga emyoga buli yezi atwesimbyeko bitwesimba nabo nga balina sente z'emyoga okwesimbawo kati okwesimbawo tekuguwa bumativu na bumanyirivu busobola kukola mulimu ogwo kati wagenze okulya nti waliwo parish model bagiwadde bilioni bibiri mutabani wa Sudiri we yali awasa embaga yuka yamalawo bilioni nya n'ekitundu embaga wabala Uganda yonna bagenda jigabira bilioni bibiri obuwumbi bibiri wabula defense nga tetulina na muntu nti oba Rwanda yatulumbye oba Zaire yatulumbye banya Congo yatulumbye oba Sudani eyo yokka bagiwadde trillioni musanvu abatali mu kulwana nti waliwo ne threat yaki y'okulwana kati mu ngeri eyo bassebo ne bannyabo temulina suubi nga mukulu Kiwanda suubi lyagambye mwebyo byonna byayogedde awanze ebigambo n'akubulira nti bakoze infrastructure bakoze eki ewaffe mu Mawokota South bukya gavumenti eno ebeera mu buyinza emyaka 3-5 tezimbangayo kintu kyonna kya gavumenti kiweza miliyoni 300 abanda bamukimanyi teriyo eki mu myaka 3-5 wabula mu gine 5 yagambye yagenda okuleeta obugagga buli muntu agaggawale anti gogere aga 300 yogera agagenda ebisatu nze waffe gena twale waffe ku kyalo nze nagatwala nga siba yogera ngojeka agagende Masaka ne gayita one mugalo abagwemuti yogera yo abantu bandaba bayogere sub count emu government ya Uganda gi yatwala line ya masanyalaze ne yaka ngeweza milioni 300 niki kyoga mugwanga lyona muyuga ewaffe yagala kuogera waffe mbadde yogera ku bya health abayindaba mundaba ndi mubaka wa mwemulonde bwe mba mulese health center zayogerako eyebuwama eri health center 3 yesemba yo mu sub county twali na 4 we twabadde twogerera last week weekend actually gitubaddemu toilet izo nazajula naguze ebine bisa obuzambi obumu mugundi emu ntute kintu kigende kinywemu kwanga basula yo ebintu ebitasobola kugira ki kuka n'abasawo benyini ba doctor webali toilet zaabwe zajula that is buwama yesemba yo bunene eye jaramba mwena mundaba health center 2 ena rooms 2 zirimu obundo bagalawo tewali wa depitira twin ne bagemera abana mubunja ko sub county bwamaruro temuli mu secondary school name ya government primary school elimu yona yona ebintu byagwamu tewali wona kikaba yes Bunjako Ruro, Eribuama. So what you are talking about, ladies and gentlemen, I'm telling you, you get on TV. Nature's work about Walane Mulaba. Kakati have been to be talking about seven never nyabo, or Mukuru Yaba Diogera, Yabriimba. Nobody I was giving an example from my constituents. There are some parishes, Zidimuna Masmerasa. Kakati, Zenasiri say, Nanjagaria Dara. Mario, Sigan has the information, John Papasagara Kurim, Sora Usaba, Mammy Swana, now Jimpa. Nature Yagaro Kugambam Kamawang. Inti government yen, chesso so do cola, quaculate Hamaji, militarization of each and every institution. Bogamba Kubia, Amajege, Sigok singer, they can execute effectively. Constitution. Bano bayisa constitution no miro mushanando zayo yali mwana muto yanze na mwa credit nene nyo ya wangula omusaje gutwa tuloza wa amani ani katugugu mwezi eh kakati ye anzo kubulira bwe bali bakola constitution amaje baga wa mulamwa gwago ni kakati amaje gatu wa amani gatu suffocating ne gakwata buli kimu ekati efujjo lyolaba giyo no kyagamite actually kisanja Hakuna Muchezo buli muntu ayogera ke kintu tamanyo bana atuka waka eno drone okye romusha na statement ya yoga mtwalo za yakuzanya ga mujja kufa mukolechi mugwewo kisoche tulaba kino kyaga kisanja Hakuna Muchezo takoleredde bantu yekoleredde ye ngakoze samaje okutuwa ambaso bwo kweremesa mu buyinza ekyo kye kizibwe kinene ekiri wano era bolaba ne parliament ye nyini teriyo ruta maguzi parliament teriyo weringe nyumba era muna ne speaker nembera gyetambulamu si tisobola kukola mirimu gyayo kakati tunulira government kyembyo tatinikiddeko eyaba mafia erini control ngerina kubera wano etambuze mirimu gyabo ba mafia bina gyebali ba mafia basewo ne banyawo mulimu kuzati mafia tegeza kunywa njaga no mafia kite it is a state ekola
nge ebyenfuna byayo bamafina bamu bavako Japanese yekuza ne bagenda ko mu America. America nebera peaceful buli muti muyayina na duka ku lugudo ne bawamba. So kakati bajja ne bawamba ebifo gwe nolowooza nti mulina president, mulina bano ba minister, nga mulina ba kozi abekintu ekyo ekiki enterprise ekya international financial crime. Tekisobola kukolera mmwe. Tekisobola kukolera mmwe, kikolera abantu balala. Right. Sebo kakati nga maliriza. Nze nakoma genda mu kkooti. Okuwoza emisango. Emyaka mukaaga. Si lwakuba nti waliyo baloya abakugu. Si lwakuba nti waliyo balamuzi baki bakugu. Nina nagenda okulaba nga n'ekitongole kintu kino muyita judiciary. Nga nakyo kitandise okugwa mu ki? Mu butego. Obwaki nekyono gw'ogamba nti kisanja hakuna muchezo. So all institutions buli kimu kyonna kyafa era kijja kufa. Kubanga eno gavumenti bwe baba empoweringa ne mufuna ebyo obugagga ono byayogerako. Temujja giwuliriza. Twali mu kalulu lutamuza kubulira ng'olaba akalulu kagenda. Gw'oyogera programu ndala mukulu Kiwanda bw'ayita era Kiwanda akulya sente yayiseeyo. Ng'obuveera bufuluma buno bwa sukaali, buno bwa munnyo, buno bwa sabbuuni, buno bwa butungulu ne sente ki eza bulijjo. Kakati omuntu wa bulijjo omuntu wa bulijjo naga nti bannaye mwali ku buzibu bwange. Ono omusajja nga bukodo muyitirivu Nsibambi nga mukodo. Otandika okusibikola manifesto nga baagala gikuba maaso. Kakati besikale kye tuli emyaka etaano nga maliriza mukulu byetwogerako. Abantu mulina okuddayo wansi mumanye nti tulina ekizibu kinene nnyo okusinga nga bwe mukiraba. Kati ate ogenda kuba deputy speaker mu gavumenti eno ate gy'ovumirira. Ati kye twagala tugendeyo tusobole okussa parliament efuna akamooli akasa, tusobole okuyisamu programs ezisobola okukyusa embeera. Sebo tewali kintu kino ky'ogamba kye bakoze mu myaka etaano era tebasobola kukikola kubanga n'emyaka asatu mu etaano egiwedde tebalina kye bakoze. Bwe banakibakolera mujja kuba empowered. Kakati lw'omusanto oyinza kutandika mubuulira bintu bino bya bulimbalimba kubanga alina embeera gy'alimu. Era lutamaguzi kino ky'ogamba nti abantu musimuke bagende bakole abantu baagala nnyo okukola naye environment ekola tesobola kubeerayo. Lwaki tebagula tractor ne baleeteza emmotoka ekikumwata? Gamba kanso nga nkuvaako. Kanso okukola. Aona labo utamusodamu kati. Kanso wangu. Era namugambye. Kanso okukola si bantu bakola. Peasant. As a peasant. Uganda kyenaweereddeko ensonga. Abaffe wano mu Buganda wabeerawo ekiri emmengo. Ngezi bade wa Muammar Gaddafi Libya. There's nothing you can do because these are satellite government. They are control. Oruzungu ati rujamu. Onore mkumari. Bigambo biwegira bikakali. Atenga. Atenga sili. Bigambo biwegira biya Kkanso Nsibambi. Ngabu wabi yogede. Eno isomo nalisoma. Sebo nalisoma. Isomo nalisoma. Mubane chikumwana mubana. Gendo gugori inge kumwako kwa bafuna awards. Nalimu. Kati mbalaba. Mbalaba. Okiraba nga kitamba naye ng'olaba mutambulira mu kigavumenti ekya mafia ekitaddeddewo embeera nti gavumenti. Njagala kujjukiza yolese ekitone ku lw'omukaaga ne Sunday tuli ku Emerald Hotel.